Nuria Mutino, what team are you? Ekobe, but we are very happy. And the drums are Mesa. Your papa, and Aladina Maria is sending it. Sambi de Saza. Tugenda ita mipira nga gino okulaba nga tujja ebitone by'abaana baffe bonna be tulina. So teri kuzikiza. Lidda ku ntikko mu by'emizannyo kubeera tumaliriza obugaali kati tugenda kuddako mupiira ogw'abawala tuddeko mupiira ogw'abalenzi faino eya Musaale Cup. Kubali wano be bagenda okubeera mupiira gy'eggombolola. Ate abamu mbalaba be bali mu Kyaddondo FC. Nolwekyo bwe tuba nga tuli mu ku scouting talents wano wennyini we tulina okutandikira. Uwebi ya mizanyo chali wana echi runji wa maulide wa saza wali anasa olo kubimu tuusako.